Fellow Ugandans, yesterday on NBS Frontline, I was asked if I thought I had a chance at winning the forthcoming elections. I explained that it would be foolhardy for us in opposition to focus on our efforts on personalities. Our work must be set on strengthening our grassroots presence and structures. We must organize and have in place the kind of coordination that can counter the regime. No one in their right mind thinks the forthcoming election will be free and fair. Even if there was no COVID-19, we would still have had to contest on very uneven terms. But folding our hands and lamenting will not change anything. We must be willing to put in the required work to overwhelm the regime. In spite of the obstacles, the alliance will elect its flag bearer. The alliance will engage other sister parties on trying to get a joint presidential flag bearer. But what we are really focusing our efforts on is building the networks and infrastructure that will catapult whomever we choose, either as a party or a coalition, into power. Without such planning and strategizing, no one will be able to go past Chibuye on their way to State House Entebbe. Regardless of what flag they are bearing, that must always be our position and will continue to be. Amaliriza na story ya Liverpool eyawangudde ekikopo cha Premier League after 30 years ngagambi the story. It took 30 years in the making. It was a team effort, not an individual one. There were several attempts, never giving up. The winning strategy was a working structure. We can do it, Uganda. Retired General Mugisha Muntu. Nga summarizing Shoji aliko onakulwa jo ku NBS Frontline. Ubamubuziza obalowooza nti waliwo chance opposition yokuwangula akalulu. Era nga Mugisha Muntu agamba nti kino tujja kubeera basiru wetunafocusinga on personal effort. Personal effort kitegeeza nti Mugisha Muntu nganze nina abantu bange, Bobi Wine ayina abantu be, Dr. Kizza Besigye ayina abantu be, Mao ayina abantu be. Agambye wotandika okulowooza bw'otyo tuba basiru. Yagambye this is teamwork. Naye nga kuva dda nga Mugisha Muntu bulijjo ye ekintu kyakkiririzaamu agamba tuyina okuzimba okutandikira wansi eri. Mugisha Muntu ye muntu asinga okukkiriza ddala mu village to village. Ne we yatandika alliance ye nga agamba grassroots wansi. Kweno waguru at least ko naye wansi eri. Chovola banti ye agambye nti the work has to be set strengthening our grassroots presence and structures. Naye nga tekituyina okutegeera mweno post nti ekibiina kya Mugisha Muntu bagenda kubeera ne flag bearer waabwe. That achimaking ze clear. The alliance will elect its flag bearer agenda okukiikirira kuba president. However, tagambye nti bagenda sindika omuntu oyo okujjawo forms za nominations okwesimbawo. Naye nga bo bagenda kubeera n'omuntu agenda okubakiikirira, they will have their flag bearer. Kati ekikulaga nti buli kibiina kigenda kubeera ne flag bearer. Ne movement ya People Power egenda kujjayo flag bearer waayo, alliance ejjayo flag bearer waayo, FDC ereete flag bearer, DP ereete, n'ebibiina ebirala ebiriwo. Kati ekikulaga ekyo nti that's what is going to happen mu nkungaana zino ze balimu. Mu kwegatta kuno kwe balimu United Forces of Change, kikulaga nti discussions zikyaliwo, bakya discussinga. Naye nga kye tulina okutegeera kati as the time goes on tugenda kutegeera naye ng'ebibiina byonna bigenda kuleeta omuntu waabyo agenda okubikiikirira nti alliance y'ono, FDC y'ono, People Power y'ono. Kati kwabo ebibiina ebina ababisazeewo okukola coalition bigenda ate mu kalulu akalala ak'okulondawo kwabo bonna ani ajja. Katugambe DPS, People Power, FDC, alliance bonna bazze nga bamaze buli omu okufuna representative waabwe. Tebagenda kudisaidinga budisaidinzi nti gwe genda, no, kwabo kujja kuba akaani gwe bagenda okulondako okulembera coalition. As of now, the criteria gye bagenda okukozesa tetunaba kugitegeera because talks zikyagenda bugenzi maaso. Naye nga that's what I wanted you to understand. Nti Mugisha Muntu achimaking this clear nti alliance will have its
flag bearer. However, mupostie naye akubiriza okwegatta ng'agamba yengeri yokka jitusobola okutuuka mu State House. Mugisha Muntu azemu n'agamba nti butuna agendera ku personality, tetugenda kuyita Kibuye nga tugenda ku State House Entebbe. Utusalawo nti buli omu alina amaanyi ge ne tutegatta. Buli omu n'agamba nze nina abawagizi bange. Mugisha Muntu agambye tetugenda kuyita Kibuye. Without such planning and strategy, no one will be able to go past Kibuye on their way to State House Entebbe, regardless what is the flag they are bearing. Without the coalition, Mugisha Muntu agamba tetuita Kibuye nga twagala okuyingira State House Entebbe. So njagala otegeere tweyongere kusaba, tweyongere kwebeereramu, tulabe talks gye zinaatuuka, tulabirira nti tufuna eyo gye bayita United Forces of Change coalition egenda okuleeta omuntu omu. This is something that I really believe. However much tuyina abantu bangi, abantu bonna baagala change, it will be easier okufuna omuntu n'ava mu coalition mu party ezizinenene. Netufuna coalition mu party ezizinenene, bana abalala nabagambe bamukene bano tubaleke kubamba bulira mazima. Bamukene bo tugenda kubera nabo ku ballot, bamukene tugenda kubera nabo ku ballot, betutamanyi waje bagenda kuva, bayinza n'okusukka mu 10 abo tetulina kye tusobola bakolera. Naye abo tebakola makulu yanaffe, tetuba bakulu. Tukonsentrating ku bano ku byennyanja bine ebinene tuve ku bumukene. As long as bana abanene bakuwala coalition, that is all we need. Peace.